N'ababeererawo kati ne bagamba ate oyo mubi mwagala ki? N'agenda mu ddwaliro n'anoonya abasawo tebaliiyo, n'alwana abasawo bagerere mu ddwaliro. Kati twagala akola, twagala atakola, twagala w'amazima, twagala munnanfuusi. Obeera otya mu bibiina 6, gwe wa UPC, gwe wa DP, gwe wa KPDU, gwe kati oli mu NUP, ffe twakukwawadda mu Mukono South, walya mu pulezidenti waffe olukwe, bw'okomawo tukulonde tukuwe disitulikiti y'e Mukono. Ayakuwadde kaadi yasomye bubi. Muyanja toyonoona ssente, toyonoona ki? Lukooya yakusingako, era tugenda kuwagira Lukooya. Ate ekyokubiri, benzi tebagiteekako mupiira gwa ggaali, bateekako mupiira gwaki? Museveni agenda kuwangula, ate tukulonda tutya ng'oli wa NUP? Ate era tuddeyo mu miranga giri. Bannaye abantu bya Mukono South, kale ffe tetuswala aba South, ffe tulonde Lukooya. Enguudo nga zitukubye. Akati Lukooya oli nswaza, kubanga mu buli ngeri yonna taswaza. Ekyokubiri amanyi ekyokukola, ekirala alina experience. Abakyala bali wano mujulire, omwana ow'emyaka 25 bw'omufumbirwa n'ofumbirwa n'omusajja ow'emyaka 40, ate alina enkizo. Ate alina enkizo. Bamaama ani alina enkizo? Awo nze buli omu ajja kujja mpa akaama, naye nze kimanyi nti owaana kudda waggulu awo alina enkizo mu byonna, mu byonna. Era babuuza mbuno omusajja omukulu alemererwa atya amaka? Naye ekibuuzo ekyo kinene. Kakati ŋŋamba otya nti bwe tuleeta Lukooya Mukono tezzeeyo, ng'ate no wansi wano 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 taata we naye waali musambi mulungi nnyo. Mumpe abasambi abalungi, mumpe abasambi abalungi, mumpe Lukooya ono kwerosi 5. Nalina ebirooto, nalina ebirooto mwami Lukooya. Buli lusozi mu ggombolola zaffe zonna 18 okubaako ttanka y'amazzi waggulu. Gano amazzi gano gano gasunda gakyali gangi, ate omulembe gyaggwawo. Waggulu sente zisima eno nayikondo kyekimu n'okuwanika ttanka, amazzi ago ne gatambula, buli omu n'asumulula. Ebyo bye nkusaba. Amalwaliro eddagala libeeyo n'abasawo babeereyo, abakozi ba gavumenti baweereze bannamukono, nze mba ab'ebibanja bakuume, abagagga bagule aweereere, awali abantu Mukono temujja. Emukono temukola ki? Temujja. Njagala ntwale omukisa guno, ebigambo byenjogera lyantonda omubaka aliyo waaki waaki. Buganda tulina ebitundu n'abantu abaali balimbiddwa, kyotakyasobola kuddamu kukola ki? Kale n'olwekyo naffe ku luno nga Mukono mbeegayiridde, ffe ogwaffe tugweyambula omuguwa. Muzeeyi tumuwe 95%. 90 ki? Akati olwaleero anti Nassuna nze yansobedde, amaze okuleeta Mukono Women ki endorsing ani? Museveni. Babakkiriza dda abakyala, abakyala obugalo obungi. Bw'otutwala e Mukono nyabo tukusaba 95%. Ffe tukituwa nga kikoze eki? Olweyo olukadde temwerabira mwami ani? Ate tetwagala, tetwagala kitutaddeewo agende mu paalamenti. Bw'aliba yaganye okwogera, otulimanya nti tusindise kasiru, naye ng'ayogera ng'ate bw'oba omuwulirizza y'asinga. Bino bye babadde bababuulira musimanyi mulema, ffe tetusagala atuweeka, twagala atuteeseza. Muwagire Kintu, muwagire Kintu, muwagire Kintu. NRM oye! NRM oye! Kati wano ddala nga njagala kansala agenda okunteeseza ne Kanca Nassuuno. Ddala ddala nongamba ng'ogenda kundeetako ani? Ali naani? Ate abo tebalinawo, osaba kwogera na batali bensuubira tebatugattako nga Mukono South. Kaakati njagala mumpagirire omukyalo oyo, era bwe mukikoze ekyo kiwedde n'ebigambo ebyo. Ensonga ki? Ffe tulina pulezidenti yekka okateekako sirabangayo asabira pulezidenti kalulu ng'ali mu buyinza n'asigala nga yeekutte. Njagala olwaleero mundage nti Museveni tuli naye ne vibe ey'amaanyi wano wennyini wemakula ennyo ennyo ow'ennakifuma wali. Maama nkwagala nnyo, webale kutuzaalira mwana omulungi. Kubanga bazze.